Ekitonde bakazi kiraba edduka. Omukazi anoba ew'omusajja nga n'ekimunobezza omusajja oyo takulaakulana, omusajja oyo teyeeyongerako, naye ng'amuyinamu abaana bataano, ng'ekyamazima omusajja obuvunaanyizibwa bwamusukkako, yasigalira kukolerera famire kugibeezaawo. N'anoba ng'ekimunobezza omusajja asusse omuliisa mukene, omusajja asusse obbaliisa ebijanjaalo, omusajja asusse obbaliisa obuwunga, n'afubutuka mpaka Saudi. Bw'atuuka e Saudi ng'addusa embeera embi, n'afuna omusajja omulala, ate ye gw'afunye ng'omukyala yalabirira omusajja okugava ku A up to Z ne upkeep, ng'amumusindikira n'omuzigo gw'asulamu nga yagusasula. Ekyo kye bayita ekitonde mukazi. Gyanobye ew'omusajja akooye omusajja omwavu, ate gwafunye omulala ye yamulabirira. Abantu abo nabo olumu tebeemanyi, era bwakunyiizanga omusonyiwa agakula obulungi bw'abaana bo.